katonda ali waggulu ono alabirira abalamu fennafenna zino engalo tezenkalankana nsaba mukama nsasulire ebbeti nga bw'alina okumunsasulira nkimanyi nze sisabangako katonda kintu n'atakikola ajja mubonereza ajja mubonereza nze sivangayo mu social media gwe mulundi gwange ogusoose naye katonda omulamu ono ajja bonereza omuwala we kubanga namubeererawo nayamba beti from zero mweyo saga beti nga amaze okwettira omwana buli muka mukyayina ali mu gulupu yamukyawa n'oyo maama pa yali mumukozesesa we nanvume yamukyawaga katonda mugulu nga buli muntu agamba niyesembereza omuwala yettidde omwana buli muntu nga bw'ayogera njogera nga ntya katonda nga siina gwe ntya buli muntu yenna nze nzekkanza yavaayo ne nteeka beti ku dduuka lyange era nga mugamba beti nze engeri gye situndira ku social media kubanga nze nsuubuza situndira ku social media era nze nsiiba ngamba abaana ku social media nti ne bwe banvuma nsigenda kujja wano kulanga nti abantu banguleko I'm not a retailer nze nkola wholesale so I'm not retailing nti ngenda kujja wano ku social media nkole ki nditailinge nti nsaba njogere nnyo nsaba kino gula kino no nze nsuubuza era sigenda kujja ku social media kusaba abantu kungulako because si retailing era nga mugambe toteeka bizinesi yange mu social media olw'ensonga abantu bamanyi ebintu by'oyiseemu bagenda kunvuma nze ntya ebintu bya social media obulamu bwange buli private beti n'agaana ne mugamba alanganga kalof n'abakugulako naye beti yalanganga naye ng'abaana buli mwana abeera avaayo bw'ati abaali badde ng'abamugulako ng'abaana bavaayo nga bagamba beti wetira omwana nga bye bintu bye bamugamba kuba buli omu akimanyi n'abaana bakaba kyayina bakimanyi nti yettira omwana we yettira omwana we ate ndi wano okubategeeza mu mugambe nze ndi bulungi n'okusinga walowooza tansuubira kubonaabona because nze saakeerangako kuzaalibwa nti oba nga tebantegese ebyo oba ye bye bamuzaala bazadde be nga tebamutegese never nazaalibwa nga bazadde bange banjagala era nga bantegese ne bwe ndiba nga nkedde ne nva mu bufumbo which is not easy ne bwe ndiba nga nkedde ne mbuvaamu sisobola kudda mu mbeera eyo beti gyalimu tekisoboka because manyi okukola ssente manyi okwekolerera ane kya siri muganda wa beti neyo odiye yateebwa ba wange gyabadde nga gye yali ayogereramu eyo odiyo nkadde mama paye yajiwa tikulema anvumire ku social media okitegeere ye yajiwa mama paye ffe tuli okay ababadde ku live eggulo mwatulabye n'abadde ku serena ne bba wange gye twasibye okuva nga 23 ndi ku serena nze nno gwe bavuma navuddeyo